kati olaba Nalongo bw'abanga aziikibwa Nalongo ng'aziikibwa Nalongo nga bamaze omuteekayo bwe bati mu buwangwa bwaffe wano olufuvu lusigala ebweru kaakati luno lwe bayita olufuvu olubugo lwe tukoze nga tukola bwe bayita olufuvu kaakati abaagira asigazaayo eno omu bagamba ali wagina yanzika nti lusigale ng'ono alukola ki akanga lukka nga wano bakola ki balulekayo ekitundu ebweru Nalongo taziikibwa ye Saalongo baba asigadde ebweru akuuma baana naye kati taziikibwa yenna kati awo naye ebyaleero nze nga tugeze Mwanje yafudde si Saalongo kati bakola bati nono n'akola ati nebateekako nebateekako ettaka kati no lulina okusigalayo ebweru ono Nalongo oba Saalongo lulina okusigalako ebweru akuuma abalongo akuuma abaana mu buwangwa era olaba abantu bano naddala kati olaba abannalwanda bwe baba baziika ekintu ekirala kyenjagala okubuuza wano Buganda waliwo otera okubeera kengeza oli waka abalungu kale oli waka nabawo omusotwa kyenalabako nga nze ogujja noka abalungu bazze okukulabako kisoboka kiti ekyo ye we bajja we baba nga kituufu balungu we bajja omuntu alina kweyisa atya akati waliwo omulongo gwe tuyita Magobe Magobe oyo atambulira mu Musota baba bazaalibwa nga oli yazaala omwana nga ggwe kati bwe nazaala n'ozaala akaana ne kakka ne kasookawo ate n'oddamu n'ozaala ki omusota naye gwo tigubeerawo kyenkugambye nti misambwa wogo gwo Magobe ye takola ki tabeerawo era yakola ki atambula n'agenda naye Magobe oyo bw'abanga azze temumugoba anti kati wano tukuzeemu olunsi n'omwana ayali badde nga muganda we akuze kati atera okujja ajja kati bw'atuuka mugamba muyinza n'okuyita nakato babwe ng'akyaliwo waka jangu bano babiri ebaani baba wazze n'ajja bulungi nnyo n'amuleetera n'amagi n'amuteera awo n'ali olumaliriza n'akola emikolo gye amagi ge n'agalidde n'agenda era osanga amaka agategeera embeera eyo nga go gaalekawo n'ekituli ku nju waayitira ngazze musambwa ate lwawo tamanyi natta anti kakati awo kati olwo tosse muntu batira ddala emisota egyo bagitta era kyova olaba nti kale ekyo kye bagamba obutakuba misota anti kati tojja kwawula awo nti oba gweguzze oba musambwa gwaffe gweguzze ke kali ke naggambye nti abasamize abamu bakwata ebintu ebimu kati oyo yakwata lubaale nga yafuna yakwata yagenda kaswa kati oyo bw'abanga guzze akugamba tokuba kuba naye lubaale azze gujja gusobola okujja abamu bateera n'okugamba gwazze nga guliko ebinankani kuno muddugavu zikiziki naye ng'eno ebinankani bya kyenvu bwe guti nga gwonna gumeremenya bwe guti kati waliwo olunaku olumu ffe twali tutudde mu lusuku ewaka naye nga bw'omanyi abaana ne tugamba katutambulemmukko ne tukkirira mu lusuku musana waaka musota ne tugulaba tukusanga mu bisanja nga ebibikke gutambula ne tugoba gwogono ze ne muto wange tugoba ne gukke emisinde mu lusuku ne gusala twagenda okula kati omusota ogubadde gugenda ku ssanja bwe guti nga tuwulira ng'ogukubakuba
nga gudduka ngo ogulina ebigere ffe titwakimanya mu bwongo bwaffe twasigala tukola ki tugoba paka waliwo ekiswa kumpi waliwo n'omufene kati nga gudduka shwi nga guyingira ekituli kati ne guyingira mu kituli ne ngamba leeta enkumbi tutandika kusima ne tusima tusima tugutte ati mu kusima ekituli ne kikola ki ekibula kati ngabo osima ekibadde ekigazi twagenda okulaba nga kafunze nga ne gyokebera tokyayinza kulaba nti wabaddeyo waliyo ekintu ekigenzeeyo kitwakitwala nga nsonga era twakola ki naye bwe nkuze ne ŋŋamba kati waawo tulina kyetwali tukola ki kyetwali tukola ekikyamu naye nga ssaawa eti twakimanya ye muntu atamanyi balongo kati kye bakola ne bw'onaalinnya ennyonyi nga wajjamu olubuto olwakajjana nnenge gwe kyotaamanya ojja kutuuka eyo boneebone ogambe ndi eno naye ng'emirimu tegikola ki lwaki tegigenda ebyange ani andoga nga tewali na mulogo n'ogwo era abantu bangi batemye bannaabwe juzi nalabaawo ku gundi ng'omukadde omukyala yali nno Nnaalongo akuba nazaala we emiggo nakati nawulira nti bamunoonya yamukuba omukazi amugamba kale nkuba omukadde omukazi yamuggyako omuggo n'atandika okukuba abaali ebbali mu kifo ky'okutaasa ate omukadde ono namukadde amulanga nno mbu kiddogo kati oyo Nnaalongo baabuzanga Nnaalongo tokuba ki Nnaalongo tokuba mukadde naye Nnaalongo oyo ekyamutuusa okukuba omukadde oyo abalongo tiyabalongoosa ebyo bakulaga nti gamba ensi ekulaga nti oyo Nnaalongo eyakuba nkikakasa tiyalongoosa tiyamaliriza baana be oba yabazaala kati ne bamuteekako bo bennyini ne bagamba kale naffe tuli baana kati saawa eno ani abonaabona Nnaalongo bamuwenja butamala abaana abalongoosa bwe baba bakulongoosa gwe kennyini balongoosa amakubo go n'embeera ekyuka hakati gwona omaze odidde abaana obajjeemu oyagala okuzaala tojja kuzaala naawe abamu bafuna obusungu omuntu n'abeera awo ng'omusajja bw'amukwatako alabanga ekiti amusajja ebigalo awuliranga ekiti gamba n'afuna n'obusungu ng'omusajja saagala nze na musajja kunkwatako abalala bawoza nze sikyayagala nze nafuna lubaale yampasa lubaale akuwasa embaga yali luddawa abamu bazaala abaana baabwe babasuula omwana asigala akaaba n'abaana bennyininyini bano abaana be bazadde bano n'omugjamu okugjamu olubuto nakyo kikyamu kubanga omwana ono omulese mu mbeera embi bwe lwaki tibakugjamu gwe ne wojjamu munno era ogenda kunoonya mirembe ogijjewa teri mbeera buli muntu yenna omutonde ali ku nsi kuno Katonda amutonda ng'alina kyajja okulya ekinyonyi kiri ku ttale nekikeera ku makya nekizuukuka nekitambula nekifuna ekyokulya oyinza otya okubulwa ekyokulya oggyemu omwana kyekiri kyekugamba abakyala abamu ekimu ku bibasumbuwa bajjamu embuto ze bajjemu y'ensonga nze endeese ku kwogera ku balongo gwe tomanyi lubuto era bw'oba nga oyagala jangu ate nkulabe nkubuulire oba nga wajjamu balongo tulabe bwe baba balongo tubajjeyo baba babasuulayo munankati mubajjeyo naye abaana babonaabona ate mujja kubonaabona abantu ab'ensi eno abatategedde nti abalongo balongoosa bye balongoosa buli kimu ku byonna by'osomesezza ebimu ku byenjizeemu kwe kuba nti abantu abamu kati ng'abakyala okuba nga tebazaala ezimu ku nsonga eziyinza abamu bane mutukwate bulungi ziyinza okuba zivaawo ng'awo we wali kanaaluzaala nga wokka nga era oli awoza omukazi bwe bamukebera bagamba ali bulungi naye ate biganye
waliwo neyagamba nti kati ngera wogambye olina nakuleka kale gwe n'ozaala mama wo najjamu nanzaala nze kati nze nentuuka okwagala okuzaala nenfuna ye nanzaala yajjeemu olubuto jasinkuwa kyakulabira yajjeemu olubuto nafuna chance naddamu nazaala nze kati nze nentuuka okwagala okuzaala nebigaana kaakati eyo ensonga era kyekiri kye nakugambye era nze sinaba kuva ku balongo kati ateekwa okuba wabaawo obuzibu nga bambi oli gwe yazaala gwe yajjamu oba yali mulongo kati n'amugamba kale zaala oyo gw'oyagala katulabe naye bw'anaakola ki bw'anaazaala ate naawe tojja kuddamu kuzaala mulala koma ku ki kwoyo bagamba nti yazaala gumu nga gwa mbuzi okiwulira kati omuntu yenna alina obwongo tiyandijjeemu lubuto nze ku lwange kyendaba teri nsonga ekuggisaamu lubuto akati ddala nyina ekyokulabirako lwaki oddira abaana n'ogamba nti twabayisizza mu kizungu abaffe twabayisa mu kizungu omuzungu ye bwajja n'abazaala wano naye abayisa mu Kiganda ng'abazaalidde wano abalongo yabayisa mu Kiganda oba alinnya nnyonyi nadda ewaabwe adda waabwe lwaki tajja n'agamba mwami Lukwago nsibira abaana bano si buwangwa bwe alina kuddawa gwe lwaki oddira abaana bano n'otulimba nti wabayisa mu kizungu bebo b'osanga ku kkubo ng'agenda ayogera yekka Naalongo oba abalongo? Naalongo oba Saalongo. Ayogera yekka n'emikono agikasukaati. Bannange. Nga byamutabukako. Anti abantu bagamba nti abaana bajjeeyo batya abaana abayinza okufuna ebizibu ebirala. Uwa. Eno mikolo gye mubakolera. Ate abaana kati bizibu ki ebibaayo? Mpozi gamba nti gwe bw'obanga ddala ewammwe teweekakasa nti abalongo baabamala n'ogendayo naye ate gwe oyinza okufuna n'obweza lwa nsonga nti obambi omutima gwo gukola ki gwagala naye ekituufu tonnakikola ki tonnakituukako ne wabaawo akalembereza mu ggwe naye ate waliwo ye oli agamba nti siri ku sijja kwesembereza weesembereza ki kiki kyogamba nti tojja kwesembereza bw'obali obazaala gwamanya nti muli mu balongo mu lubuto ng'eriyo n'abakubawo abasatu yaba balongo nabo balongo ate bw'ozaala abaana bano n'obazaala olwaleero n'oddamu n'obazaala omwaka ogujja n'obana mukaaga kati abo wabana baba tebakyali oba ate naawe oba tokyali Naalongo oba Saalongo gwoba maama waaki w'abaana abo maama w'abaana oba ekyannaalongo kiba kikuvudde ekyannaalongo kiba kivuddewo oba taata w'abaana baana emmeekaka nga tetunatandika wayogedde ku baana abo nti basala abalongo kuba banyiiga basobola okuzaala abazadde baabwe era omuntu n'afuna akantu katono nnyo ate batera kuyita mu kukolola oli n'afuna akantu nti kansimbye wano omunongo yakusaze batera okuyita mu kasikonda n'akukwata mira ku mazzi amazzi emirundi 9 kola bwoti funa akaveera okevundikemu kati agire ku mutwe nga bakulina era kyova olaba nti abalongo osobola okugenda ewa Saalongo nga baali bamala abaana abo gwe wabikola ki wabyegaana kati n'ogenda olaba obwavu bukulumye n'ogendayo kangende nange Saalongo abaana baggwa abaana baffe kangende nfukamire mu bbo bakusalirawo nofa bakusala tebayinza kukkiriza kasitaba nga wagaana kyenkugamba nti misambwa abaana abo bolaba misambwa giba giwulira gwe osobola okulaba
ali awo ng'omulaba nga muntu mutambula naye nga gw'otambula naye musambwa naye ate nga naye tamanyi nti musambwa so nga alina amaanyi mu ye agamuliko kubanga bw'anyiiga n'anyiigira wano n'anyiiga naye munne eri ogenda okulaba nga naye akoze eki anyiize kati n'obuuza lwaki kubanga misambwa singa si misambwa gwe kati bw'onanyiiga ne muganda olwana naye ananyiiga nga timuli balo atenga mwe musobola n'okwevuma ne mwekuba naye bali naye tekibasya twogedde ku balongo kubanga baagalana nnyo ebiseera biri ne kati kisuubirwa okuba nga abalongo balina okuba nga baagalana era nina balongo eriyo sayidi eyo bayitayo bunnamwaya abaana bali nabakakasa nti era bo kitaabwe yabalongoosa bakeera ku makya batambula abo bakola ku mulimu abo naye bakeera ku makya ne batambula babiri ne bagenda ku mulimu gwabwe engoye ze bambala bagula amasweta gaabwe t-shirt bwagula t-shirt ya bbulu n'ono ya bbulu bali sayidi z'ebunnamwaya eyo kiba ku kyo okubanga abakati tuli ku mulembe ng'abalongo tebakolagana nosanga nakato nga takolagana na babiri kiba abalongoosa nosanga nga bayawukana tebeeyagalirako ddala abo kati ate awo wabaawo obutalongo ng'abaana abo tebaabalongoosa tebaabamaliriza ate nga balinamu n'empewo z'ekika ezawaka zitabula kati ate gwe abaana bana bati baagalana osobola okufuna emirembe naalongo kati emirembe naawe togirina kati olw'obutamamaliriza baganye baawukanye naawe era emirembe giba togirina abaana bannanga abaana bange tibakola ki tibakolagana buli kaseera naawe amameme gabeera gakola ki gakubagana emirembe naawe togirina kati wetubala tutunudde sayidi y'abalongo tutunuulirako ku sayidi eno ey'abazadde abalina abaana baabwe kati nze namukulu wange oba nnamukulu wange naye tetukolagana tweyitako bweyisi kisoboka okuba ng'abalongo betulina tugamba abalongo mu kika kyaffe oba nga bayinza naffe tukosa babakosa towulirako nti waliwo olunaku abantu lwe batuula ng'ennyumba ne bakuŋŋaana amakulu gaakyo kuba nti bejjukanya emisambwa gitudde kuba teri nnyumba yonna kino nkiddamu teri nnyumba yonna etaliimu misambwa tibakulimbanga omusambwa gusinziira ku kintu kakati gwe kitaawo okukutuuma na bulime kyava ku ki kati nze mbajjo kiyita waggulu erinnya kulu yali lya jjajjange nyange lya ssenga wange lyo lyali lya ssengaawo kati nze lyali lya jjajjange kubanga jjajjange ye yali ayitibwa mbajjo kati nze nange ne liba nga ate nze balintuumye ligenda litambula nange ate ndituuma omulala owulira n'omulala n'alituuma omulala litambula nga bw'olaba nti amannya kabaka gundi yadda mu gundi owulira na kino bwe kiri kuba kati kigambo kabaka gwe oyinza obutakimanya makulu kati olowooza kabaka kitegeeza ki kasi atukulembera kabaka ate kati kaba kano kwe bayita akaki akaba kati kabakaani era omuntu yenna kabaka bwafa bw'aba nga akoze akisizza omukono ye kuba tafa kati akabaka katerekebwa wa mu masiro bwe buwangwa bwaffe kati akabaako bwe katerekebwa bakawandiikako ne bagamba nti kano kabakaani kabaka waswa kabakaani ngezezza bugeza kabaka yenna Muteesa kabakaani kabaka chwa kaba kano kati era kyensonga y'abalongo abalongo bebalongoosa kati gwobalese bebalongoosa bebasumulula bebasiba bebasumulula
nga bwolaba nti bwe tuba tugenze mu mbuga bakuwa nti eno ntaba ki Tabaluganda oba ne ku mukolo gwonna oba tugenda mu kwanjula kola ki baleeta akabboka emmwanyi kati ezo ze bayita entabaluganda ne bakuweerako edda baleetanga olwendo lw'amazzi ne balukuweerako n'onywa kuki ku tuzzi otwo n'oliirako emmwanyi zino ntabaluganda mutabaganye edda basalanga okutta omukago ng'oli asala omusale bw'ati n'addira emmwanyi n'agisiiga ku musaayi gwe n'agiwa munne n'alya n'ono n'asala naye n'akola ki naye okimanyi nti omukago ogwo nagwo gusala era uli bw'ajja n'akulesa nga tamulesa kantu waka ekiwulira tamulesa kantu konna era bw'abanga atuuse mu nju oba kati nga muuli kasoda kano ng'ajjaga owaaye mbadde osanze nno ndi kasoda kano nkola ki osanze nno ndi kutuzzi tuno toogireeko ye yennyini n'agamba nti akasoda ako kandeeta ki olulusuulusu sigenda kukola ki kanywa obuwangwa bukoze eki butudde kati bikyaliwo ate biriiwo omukago gwasalanga abantu kyavanga kusala anti kakati gwe musaayi guno okubanga mwasala weesala omusaayi ogwo mumaze okukolagana mu nkolagana y'emisambwa kati mwawukanye kati ate mwawukana ekitegeeza we wakolanga bwoti tewaba kwawukana omwassa omukago naye kakati tibikyaliwo oli awoza mukwano gwange nkwagala okwagala dakiika 2 ng'abo baawukanye tewali kulindamu nga bwe mayite naye ebyo byonna bizze lwa butamanya buwangwa bwaffe emisambwa ginansangwa egy'abalongo tugirese kati mutemye ebibira biweddewo kati emisambwa kwegamba gisaasanye kyova osanga nga ono n'akaana akafunye olubuto olwaleero balongo anti ginoonya nogyo wegituula tigikola ki tigirabawo kati negigenda gyambala eno gyambala naye gwajjanga ku kyalo n'otuuka n'osangako naalongo ogwo ne bagamba genda ewa Ssaalongo eri n'ogenda naye kati ovala yini nju ku nju naalongo abaana we bali waswa kato nga buli awo bambi buli awo n'ekyokulya tibukola ki tebukirina tebalize waka kukola ki kulongoosa baana abo bali awo babonaabona maama n'abonaabona nga bwe nakugambye mu kusooka nti n'ayambala niigiina n'ewummuka ekituli naye nga naalongo n'oyambala niigiina n'ewummukamu ekituli naalongo Ssaalongo n'okuba bulooka n'embirizi ne zikwanamirira ziti Ssaalongo obugagga kati obubwo bwennyininyini obuli mu nju Ssaalongo yennyininyini ewuwe wateekwa kubanga ente eri wali bakama bukami tutatuva wali kubanga abaana weebali bebalongoosa watuukanga mu maka ng'olengera kisekoko biri wali enkoko ziri wali embuzi ente naye kati otuuka nga terabikako ng'ojja kulunda ente ezo ng'oziteeka awo ababbi bajja kujja basibbe zonna obutakulekera abaana bagamba nti kati oyagala bya bugagga ffe watuteeka wano n'otatufaako kati obugagga oyagala bwaki be babawendula bennyininyini omubbi n'ajja n'aleeta akamotoka nga timuwulira nakuwulira nte zonna zonna n'azeetikka kakati mwami Ssaalongo omanyi tukwata nawali naye kati twogedde ku balongo otulaze nti abalongo bangi we muli n'otulaga nti omulongo ajjira mu musota bamuyita we bati kati abantu baweeyo n'abalongo abalala bajjira mu bintu ebyenjawulo mugeza nga ki kale nti ogambye omusota baguyita omulongo nkugambye nti bwe babanga abalongo bajja nkugambye basobola okugira mu biyenje
ebiyenje bino enyenje zino ez'omu nnyumba ne zeekulumulula ne ziyiika wonna wonna olubugo ne lukola ki era asooka bakwata bukwasi oba bwe ziba nnyingi bakukumba ne bakuŋŋaanya wamu bwe ziba zizze nga zakubuukabuuka bwe ziti jjukira nti abantu baba bangi kati kye bakola balonda bulunzi ono olubanga akola ki agamba bannaye munondere muzikwate ne bakwata n'asiba abaana abo era abaana abo bamaliriza ne babateeka mu kibbo ne babatadde ne balyoka bateeka olweza biki byonna kwegamba byonna ng'emikolo bwe gitambula sijja kumalirayo kubanga saze kulaga bwe bakola baana abo babasiba naye nkugamba nti eyo yenkola yokka yokka ekuŋŋaanya abaana naye tojja kuva waliwo kyempulidde nti waliwo ate abamu ababasiba obubi ne batabasiba mu bufuufu bwabwo nkugambye nti oli ajja n'akugamba n'akuteeka mu kintu n'agamba nti abaana mbakoze eki mbasibye naye nga ye anoonyabiza bunoonya ki ssente nga tasibye baana era takitegedde nako n'agamba nti abaana tubamaze ne mulya mbuto ne zikola ki nemugaba obulamu bugenda kukyuka bukyuse oludde osanga obwavu bwo busanga ku mulyango nga bukomyewo oba ojja nabo oyo tajja kusiba baana ate ababasinga babasibira n'eyo aboza mbu abasibye leeta embugo leeta bino n'ogenda bambi n'otwala kubanga naawe onoonya obulamu onoonya obugagga kati ogenza obitutteyo byonna kati bw'amalayo bifuna n'ageta kuba naye aba ageta bugesa anoonya kyakulya naye nze nkugamba jangu ate nga ssente azitutte nno kati ate ekirala abamu bagendayo n'agamba nti kaŋŋende ewoono osanga nga bwansabye obusente buno aŋŋambye $30 kaŋŋende ŋŋende nsiba abaana bano bamalirize kumbe ye asatu alaba agenda kulya kasente kano ke kamutta tamanyi balongo nakwawulidde ne nkugamba nti omuganda ayitibwa omuganda yasiba abaana abalongo owulira n'omunyankole amanyi bw'abasiba ewaabwe owulira naye si muganda kuva wano nti ogenze kumala baana b'ejendi benkole oba bebusoga tojja kugendayo kiba kikyamu oba olimbye naye gwe omuganda amanyi nti oli muganda abaana bano be bakutawaanya gwe ŋŋamba ojjewa ewange osobola okujja ng'ate owuza nti balongo ng'ati si balongo naye omuntu ajja waliwo okuba nti waba omwana ono baabuuka naye n'otabimanyi era n'okola ki gwe ne muziika buziisi nga mwali timwabamala ate babuuse era muziise nga bwe mukola ki nga bwe musanze okuba kuzingirana kakati Ssaalongo nyatunuulire abantu abamu ngera wetwogedde nti abamu babikola obujoozi abo ne babikola mu ngeri y'obutamanya senga omuntu yenna agenda okuzaala Ssaalongo n'azaala omwana omu nga mwana n'azaala omusota bateekateeka batya wano mu ddwaliro omusota ogutwala gye gulina okubeera kwegamba ebintu nga kubanga abamu babifa ne babireka awo bulesi abamu tebabimanyi omusota ogwo abasinga kati abasawo jjukira bo batya buti bw'oba ozaalidde mu ddwaliro ne bw'aba mulamu nga baana bonna balamu kati bo abasawo bamusota bagutta battamutti so tegwandikoze eki tegwalittiddwa kati mukazi wattu ono najja afuna ekizibu kino Nnaalongo n'afuna obuzibu abasawo basse ki omusota omwana we baba bamusse kati gwe kyokola omwana oyo mujjayo kubanga bambi bamusse tokoze eki totegedde naye ate basobola okumutta gwe n'olaba nga bo bamaze nti bamusse n'omutuuseeka nga mulamu n'omutuuseeko era najja mu buliwo gwate bwajja wano kati nga bwe naggereza nti ajja n'ali amagi bw'abanga agenda omanyi gy'alaga gy'asula omanyiyo
omukyalo omu yali mu saidi y'Essembabule eyo yafuna yalina omwana we waka omwana oyo n'abeerawo omuwala n'akula nga muwala mulungi n'atuuka n'afumbirwa naye nga buli lunaku yagambanga maama we ti naye nina lwe mba naaba wabaawo omuntu ampisaako ekintu ekyakabwa ekiti maama ng'amugamba kiki n'akireka bw'atyo kati atuuka akaseera akola ki afumbirwa kati nga bw'omanyi nti omugole bamukola ki bamulabirira bamuwaako omufumbirizi agenda omulabirira ennaku zanga ez'obugole bwe yakatuuka amutwalira amazzi mu kinaabiro amulekayo kuba yali tagenda munaazi yadde nebbali akuuma mugole akole ki anaabe agenda okudda yasangawo kakooyi ng'omukyala akoze eki omugole akoze eki tamulaba banaye mugole akutte wabadde mu kinaabiro mu ng'omugole akoze eki tamulaba asanzewo kikooyi kiki ekyaddirira kunoonya mugole bannange biki maama ye n'amanya era bwe yabula yagenda n'akka mu kyoja ekyoja okimanyi akati gwe mugga omuli ebitoogo ati bwe yagenda nga mu kyoja omwo mwakaabira buli masumi omwezi bwe gwayakanga ng'akaaba maama enjala enzita kati omukadde ono bambi n'afaayo ng'era agenda ewali waawulira waakaabira n'atwala emmere naye nga tamulaba n'alekawo emmere n'agenda okudda nga teriiwo agiridde naye nga tamulabako naye kati simanyi gye kyakkira oba kyavaawo oba omukadde yafa naye simanyi yali Ssembabule kyalo bakita Lwembogo gye yali eyo naye kati embeera eyo gye njagala okulaga nti omusambwa gwe ne bw'ogamba nti ogukoze kino ogukola kiri gwe gusigala weeguli okiwulira kati ye omusajja yawasa musambwa kati kyenkugamba ku balongo bano nti bakola ekintu kyonna nga bwe baagala gojja kumugjamu wano omusuule olowooze nti osudde naye yajja kusigala nga waali ojja kubeera naye nga tomanyi bwe bamukola ki bwe babaalula era osigale nga obonaabona kubanga ye waali ng'omusambwa nansangwa waali era omukyala yaŋŋambye nti byambi yajjamu olubuto kakati mu kujjamu olubuto yalugjamu ng'akyasoma n'amusuula mu toyireeti naye anoonyeza omwana akoze eki ng'abuze anti kyenkugambye wali emabegako nenkugamba nti oli ajjamu olubuto ng'omwana oyo ajjeemu kasowole kati kasowole oyo aba munyiivu bwe kakati gw'ojjeemu oyo gw'ojjeemu omusudde ne bw'ataba kasowole n'olubuto lwonna ojjeemu mwana bulamu obwo buba bulamu era abantu abasinga kyovudde olaba kati nze neewuunya abavubuka abasinga obungi batabuse obasanga mu kkubo bambadde ebikuufiira bino binankani ebiriko ensansa ebiringa ensansa bwe ziti ng'oyo aliko bamweyana egamba bannange waliwo ensonga eziriwaawo wakati ojja kusanga ng'omwana oyo akola ebyo yawoza jjajja bamweyana yambuzizza ssente kati bwe muteekako enkuufiira ono nja kuzifuna nga bambi musajja wattu naye anoonya atala butazi naye ng'obuzibu bwonna buli ku maama oba taata be bavaako mutawaana embetezi yonna yonna ng'eri kwabo abalongo ekigambo balongo kikulu nnyo era gwe nkugamba awuliriza ng'okimanyi nti obonaabona lw'ekyo ng'omanyi obonaabona naye tomanyi lwaki obonaabona oyinza okuba ng'obonaabona lw'abalongo abo genda omale okwebuuza genda weenonye kati katoyogedde ku kintu ky'emisambwa n'abalongo abalongo n'emisambwa ne tulabye emisambwa tulabye abalongo nedda n'abantu abalala babyogereye nti abalongo kali nga olaba tukoowola abalongo tukoowola emisambwa tukoowola amayembe kusa n'emizimu webityo kale nga babikoowoola
kakati atulabye wano nti abalongo Misambwa. najjo misambwa Kakati kate abantu obumu butamanya abantu babyawule batya omanyi ne bw'osoma Bayibuli erina weegambira nti musaba ne mutaweebwa kubanga musaba bubi muddiŋŋana mu bigambo kati Katonda n'alemwa okuwulira kye yandikoze ki n'abulwa n'akuleka bw'atyo akati ye muntu ono bambi naye afukamira n'agamba nti nkoowola emisambwa abalongo ate abalongo kati n'emisambwa njawulo ki abalongo bennyini misambwa nkoowola abalongo b'enju abalongo kasita obakoonako nga baalongoosebwa baba bawulira weba tebalongoosebwa osobola obbayita ne batajja n'abakoowoola n'osimbayo ekitooke totawaana bwe baba batwalibwa ne balekebwa egindi emulago totawaana bwe baba basuulibwa mu kaabuyonjo tomenyeka ekyo kyabwerere babajjamu ne babaseeka ku ttale oba baafa baabuuka ne bakola ki ne babuuka ne mubaziika buziisi nga tibwabasiba totawaana nga babuuse totawaana nti ate ngenda kukola ki kunoonya nkoowola abalongo battu bajje bankolere ki bali luddawa tibagenda kujja kukutaasa okujjako nga mwabasiba ne mumala abaana nga bwe bamalibwa naye nga timukoze ekyo ojja kutengejja butengezi ku mazzi oba kuyibwa nsaano byonna oba omala budde ng'atunulira mu kikunta katwagedde waliwo emikolo egikolebwa nga bazaaliddwa kati waliwo n'emikolo egikolebwa ng'ate bafudde kati gye giri gye nakugambye era omu bw'aba ng'afudde kati okufa kw'omuntu wano bw'afa aba muntu naye nakugambye nga bamaze okumalibwa baba wamu awo kati kino ekyokuzaawa ng'agenda aba akoze eki ate omulongo tafa abuuka bubuusi omulongo abuuka kati bw'aba nga si musambwa lwaki yaabuuka ekirala abaana bw'otuuka Naalongo nti wangi abaana bali batya baddamu batya gye bali bawuga baddamu balungi bawuga gye bali bawuga bannange kiwulira era kyova owulira nti bweza bwa mukasa kakati okawulidde bweza bwa mukasa bwa Naalongo ne Ssaalongo okawulira ye muntu ategeera obuwangwa n'ennono yaabwo naye gwe olugira bweza tagambye kiki ekyo nziriraamu sikutegedde ante obugamba nziriraamu simutegedde bweza ategezezza ki bweza gye mirembe bweza bwa mukasa obwa Naalongo ne Ssaalongo weebale nnyo obwa Naalongo ne Ssaalongo kubanga abo baba baamala abaana baabwe nga balina emirembe wakawaladde bweza mirembe myereere naye embetezi eri ewaka nti teri mirembe kubanga wali lwaki mbadde nkubuuza ffe otumaye bulungi omuntu wazaawa aba wa ssaawa 8 oba 10 naye omulongo waabuuka tulina we tusukulumizaamu wali oba wa ssaawa 12 kati olaba Naalongo bw'abanga aziikibwa Naalongo ng'aziikibwa Naalongo nga bamaze omumuteekayo bwe bati mu buwangwa bwaffe wano olufuvu lusigala ebweru olufuvu lwe lutya olwo kaakati Naalongo azaayi afudde waba aziikibwa olufuvu lusigala ebweru lwe lutya olufuvu akati omuntu yenna wano mu buwangwa va ku bino kati ebya fino service naye mu buwangwa bwaffe bw'obanga Naalongo aziikibwa oba Ssaalongo bali esanduuku oba embugo nga bwe baba bamusibye bwe bati akati waliwo
Essanduuku tugambe yeeno. Akati sanduuku yeeno tulina ekintu kitwandiise olufuvu kati basala olubugo ne lukolebwa bwe ruti nga bwenkoze ne baluyisaamu bati essanduuku eno wansi w'essanduuku neeno ne baluyisaawo ne luddawa eno bwe bati kakati bwe saaba bwetuuka nga bagenda okumukola ki okumuteekayo ono akwata eno n'ono n'akwata eno n'oli n'akwata eri n'ono essanduuku eno ne bagiserengesa mu ki mu ntaana kaakati luno lwe bayita olufuvu olubugo lwe tukoze nga tukola bwe bayita olufuvu kaakati abaagira asigazaayo eno omu bagamba aliwayanzika nti lusigale ng'ono alukola ki akanga lukka nga wano bakola ki balulekayo ekitundu ebweru Naalongo taziikibwa yenna oba Ssaalongo baba asigadde ebweru akuuma baana naye kati taziikibwa yenna kati awo naye ebyaleero nze nga tugeze Mwanje yafudde si Ssaalongo kati bakola bati noono n'akola ati nebateekako ettaka kati nolulina okusigalayo ebweru ono Naalongo oba Ssaalongo lulina okusigalako ebweru akuuma abalongo akuuma abaana mu buwangwa era olaba abantu bano naddala kati olaba Abannalwanda bwe baba baziika Abannalwanda bano nga basenguka bakola bwe bati bwe baba baziika omuntu waabwe tebamuziika nga nti bamwebase bo tebeebase nga ffe twebasa bo basimba busimbi atya basima kinnya nga kiwanvu bamuteekayo muki ng'ayimiridde kati nga mwenyimirira bwe abo abalala omulambo ne baguteekayo nga gwesimbye bw'aba nga basenguseewo bw'asigale ng'alengera ente gye ziraze owulira ate ako kapya bannaake ako ka Bannalwanda yenziika yaabwe mu busa olugo bwe lubeera bwe luti wabaawo kye bayita olugo ente mwe zisula kati ente mwe zisula baluyita lugo olugo olwo bwe baba omuntu afudde manya bwe baba beerula obusa ku makya ente mwe zinaakola mwe zigize babukuba bbali wa lugo bbali eno kati bwe baba baziika era mu busa buno bwe beerula ne basima ekinnya kyo ne balyoka bamusimbayo simbalaala alengere ente baba basobola okusenguka waawe enkya basenguka ate ne badda wali bagenda babikyusa naye kati omulembe gwakyuka bazimba bya nankani bino babizimba nga bya bizimbe bya matafaali nekigira kiti bazimbyeko mbuwe lugo naye nga luli lwabanga lugo lwa miti ate Ssaalongo naye yo baba bamuziika owa kati tuli ku balongo Ssaalongo kati tulina Naalongo tetumalaayo gundi yaffe eri gy'oyogedde ndi ku Ssaalongo ne Naalongo ne Ssaalongo naye we bati bamuziika kati naye tolekaayo kati kankubuuze ku kijja Ssaalongo aziikibwa ku kijja kati ngeri gy'okimbuuza kitegeeza taziikibwako Ssaalongo taziikibwa ku kijja Ssaalongo aziikibwa ku luggya lwe olulwe era tiwakolebwa kijja ekijja okitegeera amakulu ekijja kaakati omuntu yenna bwe yafa mu ntandikwa waabangawo oluggya kati ku luggya bwe baateekanga nnyinimu ne bamuziika wano bwe baamuziikanga kati n'omulala bwe yagiranga nga bamuteekaawo n'omulala kakati abantu bano baatyanga abaawaka ne basengukawo awantu awo ne bakola ki ne bavaawo ennyumba ne bagyongerayo oluggya lufuuse ki ekijja terukyali luggya kifuuse ekijja kyekimalawo abantu kifuuse ekijja terukyali luggya kakati omuntu ono abaawo kati Ssaalongo ye tabeera ku kijja oba Naalongo
abamwawule bo tebabazika ku kijja babazika mu lujja n'abeera ku lujja lwawo bw'abadde abeera compound ffe gye tuyita compound bwe bafuna bwe babaziika awo waateekebwa ne bw'ofiira Bulaaya bwe bakuleeta wano ojja kuteekebwa wa mu lujja ku lujja lwo kasita oba Ssaalongo naye ebyaleero era tibamanyi so nno nga butamanya tebukuggyako ki musango kale ate abalongo bo babazika ku kijja oba baana bo bagenda ku kijja baana ate bafuka bafuka Bassaalongo baddala neziga nabo babeera naye waabwe ewuwe aba amaze okufuna ki ewuwe oyo aba amaze okukula yeetongodde ye bali abalongo badde eri kati mbadde nkubuuza Ssaalongo lwaki essaawa zisukulumamu essaawa anti kati ffe tukimanyi nti bwetuzaawa mbawa ssaawa kati nga nze bwana essaawa pozi nga nfuse Naalongo naye nza bamuzika kale nvuddewo ndi wa ssaawa 8 oba bajja kuntikayo ku ssaawa 10 kale naye batugamba abalongo bo essaawa zaabwe ziba 10 n'ezo ng'obudde butandise okuziba lwaki bo baawukana olwo obudde bukoze ekibuzimidde ku baana nga bwe nagambye nti misambwa emisambwa tigugattibwa tojja gutabikatabika na mbeera yammwe eyabaki abatali misambwa abalya mmere kuba gwe oli mulya mmere siri musambwa kati gwe musambwa wabujjawo gwe tubangako musambwa baawula abaana bano nga bwolaba edda twabanga ekitiibwa kyabanga bwekiti ekikopo maama mwe yanyweranga ne taata kwe yanyweranga nga byawukana naye kati omwana bw'omugamba ndeetera amazzi aleetera mu kyamaama tibikyalina ki makulu kati bali obuwangwa bwaffe tusigala tukyabukuuma lwaggulu Ssaalongo lwatutte lwaggulu Naalongo lwatutte lwaggulu n'aziikibwa mu budde bwe so si budde buno obwaffe abakopi bakati ffe tuba bakopi mwe muba bakopi siri anti goli Ssaalongo siri kati Ssaalongo inayo abalongo bameka ba mulundi gumu ate ba mirundi pozigo bana ba mulundi gumu ate ekirungi nti tubazadde ffenna mu nju bonna mwanyinaze yabazaala oli ose noyogera ekintu ekyo edda batugambanga nti abalongo tebakuzibwa wa bweru bakuzibwa mu nyumba lwaki kyali bwe kityo kaakati ekigambo ekyo ekyokugamba nti tebakuzibwa bweru kekali kennakulaze nti banyiiga kati bana bakuzibwa ebweru bonna onaabatwala butwazi bonna mulundi gumu nti bagende ewaagundi yamanye abaana be bwakola ki bwababeeza kati ona bakula kati tibikyaliwo kubanga bw'onaamujja wano kati oli asomera Nabisunsa ono Ndejje akati ngamba nga bakazaalibwa kati ne bagamba nti omukengezi omwami edda yafunangu kati kyalinga bwe kiti omusajja nga bamanyi munaye bafunayo abantu baabwe eki olwedda alina ono omukyala we waka naga nagwa ku mukyala bweru gyatambulira nga omuntu yenna oba nga omusajja omuganda okitegeedde omusajja omuganda atambulamu kati n'azaala abaana kati mukyala oyo gwafunye ebweru n'amuzaalamu ki abaana baki abalongo kakati mu bazaala abantu batandika okugamba abaana tebakuzibwa bweru balina kukuzibwa wanu akati okigambo bujja oba ebbuba si lya leero lyadda lyava dda kakati nga bw'aba abazadde babeera ebweru abaana bano bw'obalemeza ebweru kitegeeza tibagenda kujjira ddala kati bwe balituuka okumalibwa balibwa bweru gyensonga eyagambisanga nti abaana kabanga kakodyo abaana bano obutabakuliza bweru basobole okujjawa
wano ne maama ono amanye nti obugagga bwaffe bukoze eki buzze ne maama ono wawako ono gwe njogerako ate abazadde abagamba nti obugagga bwa bba wange bukoze eki kubanga baali baagala ssente baategeera abo baba baategeera abaasooka baategeera kigambo baana nti abalongo balina ssente bavaako obugagga kati yensonga lwaki babagambanga nti omwana abaana tebakulira wa bweru babaleete wano bakulire wano zonna muzireke zikole eki ne Yesu yagamba muzireke zikulire wamu endiga zange muzireke kati nawono yakola akakodyo naga nti baleke bajje babeere wano nenalongo oli abaavaayo najja wano ne bwaba tavuddeeyo ate ne bwajja era omukazi ono aguma bugagga obugagga buzze tagoba naye kakati anti kyenkugamba nti obwavu bujja kutuluma nnyo kubanga titutegedde mbeera eyaliwo eyo kekaali akakodyo maama azze taata azadde abaana obugagga buzze kakati ate gwogamba nti tabaleetawo wano ewange kati taata ye agenda bakulizaawo obugagga obugobye bano ababo kati jjukira nti abaana bano okuzaalibwa nga bwe nkugambye nti misamba gireese mu nju mu musaayi gwajo gireese obugagga kati obugagga gwe maama ogamba nti obugagga bwammwe mukole ki mu butwale okanya kubawulira bamukomeza ku kisaawe ne bamukebera ne bamuzza yabadde agenze mu ofiisi lwayingidde ofiisi olya n'amutunulako obutunuzi n'agamba oyo tajja kukola kubanga maama obugagga yabukola ki yabugoba waka naye olw'okuba nti abedda baamanyanga nti obugagga buyingidde ng'agamba munnange muleete abaana nga bayingira ng'obugagga bujja ng'abaana babakunga bonna mu kumaliriza abaana abo wabaawo enjawulo ne babateeka ebbali ne batabaalula yo kimanyi nti n'abantu abatali mu balongo babaalula bakola ki babaalula abatali balongo kali nga bwendi wano mukuŋŋaana ne baalula abaana ate kiba kitya ensonga ebeera ki kati awo kuba kaali kakodyo okukuŋŋaanya abaana bano abaana basobole okukola ki okubeera obumu nga tiwali njawulo ne basanyuka buli omu naagira kati olunaku olumu kati tolaba eriyo omusajja omu yali Ssaalongo kati ng'abaana bano yalina abaana yalina muganda we n'asikira kitaabwe kati kitaabwe bwe yasikira eyasika ne batandika oluvuuvumu ku kyalo naye yasise naye gundi yamuzaala yasise naye gundi yamuzaala n'ava wa n'agenda ewagundi ye ne yeetwalayo n'oli n'amuyaayaanira n'agamba era kituufu mwana wange bano ne bagamba ffe tulekere ekifundikwa kyaffe gwe genda naki n'atwala abaana abo n'agenda kati bye yagenda n'afuna abaana n'azaala n'abaana ne batuuma n'amannya ku kyalo kwennyini ne batuuma amannya nga babatuuma amannya gaaki geeri kiki ekyaddirira omusajja kutandika kubonaabona n'abonaabona yaddanga eno yaddanga eri akati ono yeewe eyasigala ewaka eyasigaza ekifundikwa n'azaala abalongo n'alongoosa abaana abo n'abeera bulungi famire n'ekola ki neeterera eyo oli n'ekola ki neetawaana kati buli gye baddanga nga babagamba mwava mu kika ekyammwe nemukola ekyammwe ekyalimu obugagga kati bano abaana bwe baawulira taata n'afa taata bwe yafa abaana ne bagamba nti ffe katuddewa ewaka tulabe tuddeyo bwe baddayo taata ono Ssaalongo wawaka omugagga n'agamba wano timukola ki temudde oli yeetwala yagenda mutuviire ko bano ffe tugenze nti tugenze akati Ssaalongo agenda okweddamu mu maka gaabwe nga ne Naalongo we ebintu byagaana nebitabuka ebintu nebitabuka
teri mirembe agenda okugira ati n'agamba kiki musajja mbadde nsaza kimu kakati kiki okugenda okukakkananga naye agenda ng'omuntu naye neyeerwanako n'atambulako gye yatambula nga bamugamba nti obuzibu bw'ofunye bw'oyagala okuzaala naye waliwo abaana bewakola ki bewagoba era abaana abo bwona aba tobazizza emirembe tegikola ki tolina togenda kuddamu ye yawandiikira abaana bali ebbaluwa n'abagamba abange mwanguweeko embeera ng'ekoze eki eganye awo kyenjagala nkulage nti n'abaana bennyini nga abaana famire basobola okubakola ki okubaalula okubatuuza kwe kutuuza tuyinza okulaba balongo bokka netwesuuyagwa naggamba kombe naffe kakati okukakkana abaana bano baayitibwa ne bakola ekijjulo nga kyamaanyi ne bayita ab'ekika ne batuula ne bakola ekijjulo naye nkugamba nti ne ssenga naani abasayidi eri baayitanga ku baana bano baali basajja nga bamaze n'okkula naye baabayitanga n'atuula ku mubiri gwe n'agamba jangu otuuleko ku mubiri gwe nabo baali tibalina mirembe lw'abaana bano ne babatuuza ku mubiri n'amukwatira ku ttooke n'alikoza n'amuwa n'alya oyo n'avaawo n'agenda jangu eno mwana wange jangu nga bwendi eno nga bayita baana basenga be bayita okiwulira emisambwa kasituugaana era ekijjulo ekyo bwe kyaggwa Ssaalongo n'addawo n'akola ki n'asaza kimu nkulaga abalongo tibasaaga kati balabika balongo be baali abanyiivu neffe kyetutaakola ki kyetutaamanya ffe abantu kitegeeza tebakoma ku bo bo abalongo nga bwe nkugambye nti be balongoosa buli kimu bebalongoosa ebyabwe nga abalongo ate bebalongoosa n'ebyaffe abatali balongo bo be balongoosa kakati ssaawa eyo singa uno yalemerako kyandibadde kigaana abantu bonna kye bandikoze kulongoosa baana teri kintu kyonna kibonyaabonya nsi eno ng'abaana abalongo babonyaabonyezza ensi abalongo babonyaabonyezza ensi eno okukamala obumazi kyetutakkiriza ate nga kyekituufu ebintu nga bizibu ebintu si byangu mwe mubirabanga ebyangu naye njagala nkulage nga tomanyi kati ensi yakyuka buli omu abeera wano n'obeera wano tatawo n'abeera eri baganda bo n'abeera eri kugamba mweraba kukuziika anti kyekugamba nti bwe buzibu ne bwe muneeraba kukuziika kikimala kuba mujja kukoma awo naye okutuula golowooza lwaki abantu bayita ne bagamba nti tutuuze enkiiko z'ekika wabaayo agamba bannange nti feno twazaala abaana naye abaana beetaaga kukola ki basaba na busabi kubanga munnaye mu kika mubaamu omukulu omusomesi omuki kati basaba ne bagamba nti abaana baani nti bagundi abaana baani nzowulira n'enju nti mulimu enju ya gundi mu nju ya gundi mulimu abalongo abeetaaga okukola ki okwalula okiwulira ne batuula ne bagenda era ekyo ng'ekika bwe bagamba nti mu nju ya gundi ng'ekika ate kyekisonda ne basonda ente n'akola ki enattibwa munankani mu kwalula abaana abo okiwulira ne bagisonda ne batuula ekika ne kituula ne baalula abaana abo kika batudde so si nju yokka era gwe Ssaalongo abagenda okwalula abaana kyenvudde mbagamba nti tekisoboka gwe kugenda ku musawo n'akulimbalimba nti nze ng'omu nja kukola ki nja kukukolako tekiriiyo era nange kenyininyini sinza kugamba nti jangu ng'ojje nze nsibe abaana ababo nga tokuŋŋaanyiza kika oba ne bwe mubaayo bana ab'enju at least naye gwe n'ojja nti bwannamunigina nti jangu nti leeta olubugo nze Ssaalongo nja kukuwa olubugo lwo ogende n'ekibbo kyo n'olweza lwo lukalire omwo nga tolina kyokoze
obale nti na okanye kuwoza obwavu ngati bugira ki anne bano wasasira no Saalongo family nga zihina ebizibu obeera yeeyo ng'oli omu nga toyina wa family gw'oyogera naye kakati twayabizza olumbe Gomba ng'abaana olumbe lutwayabizza omusajja yaleka abaana abalenzi abo 2 n'abawala bameka 2 kati abawala omu yalokoka ne ku balenzi omu naye nakola ki n'alokoka mu baamaama omu kuba baali bazaale nga baawufu kati ababiri ne balokoka kati omulenzi omuto gwe yazaala ewalala yasise omulenzi yono yagambye yakola ki yalokoka aliwa pasita Tomu yatayagala byakusika era n'ekulumbe tuyakoze eki teyalinnyeeyo olumbe ne tulukola ki ne tulusaasaanya ono n'akola ki n'asika omwana ow'ebbali ataali wamu yakoze eki yasise kakati bo bano abaana buli omwana waddembe okukola kyakola ki naye ng'okubonaabona mu maaso weekuli kubanga kitaawe tatunudde tasirise kati oyo omwana osobola omugamba okumala abalongo era ne bwana abazaala bajja kubakola ki ajja kuba tumalinnya n'eryawaswa talyagala lyakato talyagala lya sitaani n'atamanya nti ye oba yeerwanga yalimanya lyava ku kyo okumutuuma Lwanga oli n'atuuma nti Ssenyondo naye Ssenyondo ne wababukojja kale ndo Ssenyondo nalyo lirimu amakulu Ssenyondo Semanda Ssenyondo wansi olw'ekyolya Ssenyondo wansi olw'ekyolya kuba baweesi abo baba baweesi kati ge makulu g'erinnya eryo Ssenyondo wansi mwana wange gwe nno Ssenyondo wansi okole ki olw'ekyolya kati omuweesi yenna ennyondo yebeera wano kunoonya kukola ki kati lyerinnya ge makulu ago ga kunoonya ye Ssenyondo wansi era asobola okubeera omuweesi n'afunamu omukisa gwe n'agendera mu ekyo kugamba Nabulime lima kati kubanga kati nze Nabulime mulya nnimire ennyonyi eba nnyonyi nyange ennyonyi kati ennyonyi eyo erya biki birimire kati Nabulime ate ye yalima ndowooza n'afuna ekyokola ki naga nti nze sijja kulya biki birimire kungobaganya kati neerimire ebyange kati awo oyinza okusanga wali omukisa naye oyinza okwekanga nga tesi ye Nabulime oba ndya Bulime oba nti kati erinnya ne balifuula kati nga bwe nkugambye nti Ssenyondo so si Ssenyondo obulw'ekyolya Ssenyondo wansi obulw'ekyolya Ssenyondo tuba tukyagenda kakati ebintu ebyo nze nkulaga obuwangwa nga bwe butambula obuwangwa tubusudde obuwangwa tubusudde ekitusuuziza obuwangwa kiki butamanya buteezuula ne bwe weezuula n'okukopperera nze nakugambye nti lwaki omuzungu bw'ajja wano takola bya wano ate n'atugamba ffe tukole ebibye ebyewaabwe ffe bye tuba tukola ffe tugende tufukamire wano omusajja Basudde omu yayimba yali muyimbi Basudde yagamba nti omuzungu bw'akuwa aleeta omusaalaba n'agamba fukamira n'osinza ki naye gwe bw'akusanza naye bw'akugamba nga okusanze ku jjinja ofukamidde ku jjinja n'ofukamira nga naawe olyotegeera agamba nti oli musamize osamidde kakati njawulo ki omusaalaba n'ejjinja kubanga nze bwemba nkugamba omusaalaba kibonerezo oba kalabba kati akalabba kati lwaki nze nkafukamirira kwebattira oba kwebattira omuntu kati nze lwaki nkafukamirira
abaana balese obuwangwa bwaffe ne bagenda sigaana musaala bakkiriza ekyo naye na kino ekyabalongo nga bwe nkugambye nti musambwa sijja kukivaako abantu badde eri emabega badde bakyuse obwongo bwabwe babuzze emabega bamanye nti omusambwa guteekwa okuba nga gukolebwako ng'ebyago bwe byetaagisa. Gwe ne bw'onaagaana ne bw'onaakola ki tegujja kuvaawo obwavu bujja kusigala nga bukuluma kubanga gwo togumaliriza byagwo si binene ebintu bitono nnyo ddala naye ekiremesa nti kutiitiira ate obwo bwenna era butamanya singa oba omanyi ne weezuula kibeera kyangu nnyo buli kimu ne kibeera nga kitambula bulungi nekitambula bulungi. Nsaalongo wali nga tunaba kujja ku kamera kuba tulina netwogerako wali nga twogera ku lwaki abantu batalina okuzaala kato waswa na kato babiri naye abantu abasinga baba bakyagala nekibeera nga kiri balanced nga ogamba nti kato babiri mbu tebatakyagala nnyo kubeera nga bonna kato waswa nga bonna baliwe batyo. Kati eyo ndowooza ya muntu nga kati gwe bw'onaagamba nti njagala mwana mulenzi n'omuwala gweosobola okugamba nti njagala mwana mulenzi baawo n'agamba nti nze njagala ki njagala muwala kati endowooza eyo buli omu aba ali awo ng'agamba nti badde ngenda okulaba nga nzaalidde muwala ate okkakana ng'onaakubyewo kirenzi kakati bw'akubawo ekirenzi ekyo ng'onaagamba owange gwe yoyo nono onagamba naye tajja kukola ki ompangudde buwanguzi kubanga tajja kugamba nti si mwana wange abawuwe naye aba akoze eki amuwangudde buwanguzi. Kati awo kyekino kyenkugamba nti musobola okuzaala abalongo omusajja waliwo ababasuula nayo oli yagenda mu ddwaliro ng'agenze kusanga mukyala we agenze okuzaala n'atuukayo yagenda okutuuka ekyo kibadde ekibuuzo kyange ekiddako n'asanga baana naganze sizaala balongo yaweta buwesi sizaala balongo basajja bangi bayiza akwegaana naganze sizaala balongo neyegaana abalongo kati abaana abo oluba okubazaala n'omyansa gwe n'ogamba nti nze kamulekewo n'abaana be teri mukazi yenna yasigala n'abaana abo abonaabona kinoonyereze teri naalongo asigala n'abaana taliyo naalongo gwe basuulidde baana abonaabona abaana bennyini beenoonyeza ate kati yaba amyasizza abeera ali mu mbeera ateekwa okubonaabona paka ng'akyusizza era bawunzika akyusizza obuwufu ng'alaba naalongo ali bulungi n'akomawo ne bagamba Ssaalongo yakomawo yajja nno mpolampola ajja yeegonza kumbe musajja wattu eri ensi yamukola ki yamukubaakuba naye nga ensi si yemukuba baana be bamunyiga ekitooliro. Kati njagala nkulage waliwo omwana omu yali yazaala abaana basatu abantu ne bagamba omwana azadde abaana basatu n'addamu n'azaala abasatu kyabaleetera obugagga mu maka n'addamu n'azaala abasatu emirundi egi si mwenda abaana mwenda naye obugagga bwe baafuna bwatuuka n'okubaawukanya ate mu maka kubanga abazungu bajjanga nga baleetera abaana bano ki ebintu babakwata bannamawulire nga kati ne babakwata ne bakola ki ne babiraga ku ma-TV abazungu ne bajja nakomakereza ntegedde nti ate babirwaniramu ng'ono ate omwami naye ayagala ebyobugagga n'omukyala agamba tojja bikwatako nze nazaala abaana naye omwami yali yaddukamu kati yadda buzzi nadda olw'akasimbi nga kalabise basajja baleesa akasente nagenda okukomekereza nga baawukanyemu simanyi oba bakyali oba bayawukanira ddala awo nze naawe. So ndowooza ki kyetutogeddeeko bannange ku nsonga z'abalongo kyekiriwa so enamba ya Ssaalongo weeri awo mu kantu ka bbulu banna mbeegayirire mu kantu ka bbulu kuliko Ssaalongo
Bajo. Saalongo Bajo. Mbajo. Saalongo Mbajo. Aha. So enamba eri awo mukubireko ku nsonga z'abalongo. Gwena nga tebitambula bulungi naddala ku nsonga z'abalongo. Ensimbi tuteesa buteesa okumala abaana abo. Si byakukaka nze kyenfa gwe kutereeza njagala kutereeza nsi eggwanga lyaffe obuwangwa bwaffe bubenga bwebuli abantu bamanye nti kituufu Saalongo kyayogera naye si kuba nti kukwakkula ensonga yange so kyekyo so Saalongo basibako kyobagamba basibule bannange abatulabye nammwe abatuwuliriza mbasiibula mbagamba temwekwatakwata mwenoonye mwezuule gwenna wooli atulaba weezuule omanye nti obuwangwa n'ennono kintu kikulu jangu tumalirize abaana bubeere obweza emirembe okuseka n'okuzannya bweza bwamukasa so byebyo bannange African Spirituality Conversations ze tuliko kati twagala okulaba nga twongezaayo tukugamba tube nga tusoma tulabe ebintu twezuule twenoonye ndowooza ebibuuzo ebisinga bibaddiddwamu tubeerawo mu kutambula byo tebaba bitugamba nga tukula nange kyoba mbadde wano nga buli kimu kipya ku sayidi yange so woba olina kyofunye please subscribe to this channel likinga commentinga sharinga subscribe to this channel likinga commentinga sharinga okay tusobole okutambula olugendo luno fembi ekitegeera ebibuuzo yammwe mubiteekaawo wansi tulifuna olunaku ne tujja ne tukola ki ne tubyogerako naye nga nsigala nze na Bulime Esther Brian abadde camera we meet next time bye bye programs nga zino ziwagiddwa aba Osobola Building Company gwe naye ayagala okuzimbira ennyumba yo ayagala okuzimbira apartment ayagala okuzimbira mizigo gy'abapangisa maduuka kiki hotel oba anything kuzikolera compound byonna ebikwatagana n'okuzimba kubira aba Osobola Building Company enamba yabwe eri awo bakubireko ate obeera ne password ya SC ku million nga toyina ne million 2 ng'olina n'ettaka ly'omutandika okuzimba si byakusooka kukuŋŋaanya million 10 million 4 zinaawera ddi Osobola Building Company kasooba n'ettaka ne million zo 2 mutandika okuzimba ekitegeedde ekintu ekyo naawe ne kiba nga kikumotivatinga every day every time okubanga okola ki oyongera okubanga ate ozimba naye nga mbaagala nnyo Brian abadde camera me next time bye bye